ani omusanyufu okubanga Samantha agenda kutandika okuba ngabera ne mwana muwala batenga nze no njagala nkugambe nti mpulira essanyu ery'amaanyi okubanga Samantha agenda kutandika okubeera ne batenga njagala nkubuulire nti oyinza okulowooza nti omuntu oyo akuwa amagezi oba akuwabya nti akwagala nnyo naye the moment lw'onatandika okubeerako naye lw'ojja okumanya nti omuntu gw'embeera naye musota kakati wano wengenda okugambira nti Samantha agenda kulooza ku mwana w'obuwala batenga nti si mmere kambabuuze Samantha ali ready okubanga akola ebintu batenga byagenda okubanga amugamba mu makaage kubanga ffe abamanyi bulungi batenga Samantha tagenda kubeeramu amunanga akafaransa kaso sole njala kakole byonna byekaagala ewabatenga munnange tekisobola kubeerawo ewabatenga olina kubanga otambulira ku biragiro ekyokubiri Samantha yesize eki Samantha yesize eky'okubanga mwana tu avudde mu famire ye n'asalawo okubanga muganda we amulwanyisa mmwe mulowooza kiki Samantha kyabala Samantha ye kennyini yesimidde entaana ye olw'ensonga ngenda kubagamba nti Samantha nga ye ng'omuntu buli muntu yenna agenda kumulwanyisa famire yonna egenda kumukyawa senga maama taata bonna ab'enganda bagenda kubanga mwana tu bava mu mwana ow'obuwala ono ani gw'agenda okuddukira nga ne batenga ye kennyini amuwabizza munnange tagenda kubanga amubeera mabega kubanga batenga agenda kubanga amaze okubanga amukozesa ensobi njagala mbabuulire Samantha nga ye ng'omuntu fayini baamukwana nga babu we yakikola naye ate we yanditegedde nti ono bba wa sisita wange bino byonna yandisoose n'abisize ebbali olw'ensonga guno omusaayi gwe ono gwalumya mwana wa maama we ne taata we teri muzadde yenna ayinza kuwulira nti Samantha oba omwana wange ono yamwagalira omusajja muganda we ye kennyini yali mukola bino n'olowooza nti bajja kubeera munnange abasanyufu njagala nkubuulire nti agi ekintu kyakoze decision gyakoze okubanga agoba Samantha ebadde ntuufu nnyo era nga ngiwagidde Agi wano kaalwane n'omulabe we nga at least omulabe tamuli kumpi naye wano Samantha abadde ne access ekola buli kimu kyonna naye at least kasinziirireyo abeere munnange ng'alina ebintu byakola kimu byakola naye nga njagala mbagambe nti omwana ow'obuwala ono yesimira intaana ye yesimira obukyayi buli wamu munnange babeere nga mwana ttu bamukyawa eyo nno nga tuvuddeyo njagadde nnyo obukakamu Agi bwalaze mu maaso ga bbaawe despite byonna ebibadde bizzeewo ng'ategedde bbaawe yaleese omusajja brabra naye n'atayagala kulaga Belinda kiki ekibadde kigenda mu maaso omanyi omukyala yenna ategeera gwe baatuuza si kirungi kuyomba na mwami wo nga ki ng'omuntu omulala ali awo kiba kirungi nnyo ensonga zammwe ne mubeera nga muzigonjoolera mu kisenge njagadde nnyo obukakkamu bwa Agi kubanga omulala yanditambuuse nga nnumba yandimulabidde ku mulyango n'atandika omusajja omwenzi ono naye munnange nze njagadde nnyo engeri Agi gy'ahandolinzeemu ebintu bino abihandolinze ng'omukazi munnange gwe baabuulirirwa ng'omukyala eyayitako ewassenga n'atayagala kusasamaza bantu balala n'agamba owange kaninda akaseera akatuufu kagenda kubanga mwana ttu katuuka nsooke enkukunyeze babu atambuulire lwaki munnange yaleese omukazi ku buliri bwange naye nga tukimanyi bulungi ffe abalabi nti babu talina kintu kyonna munnange kye yakoze babu tanaleetako mukazi yenna obwo bwonna butego bwa Samantha naye wano njagala mbabuulire Agi yanditandise okukozesa ku bwongo bwe n'agamba lwaki bino ebintu bibeerawo kati byamuddiriŋŋanwa nasooka kulaba West Bid ate kati ndabye bino ate Samantha ngambye omwami wange tannaba kudda munnange awo nno n'asooka n'akola ki n'asikamuuko ebigere emabega n'atandika okubanga bino ebintu abinoonyereza impola eyo nno nga tuvuddeyo Belinda agambye Agi nti munnange mbadde nkusaba gwe n'omwami wo mwogerezeganye mpola ebintu mujja kubanga mubimalawo ekyokubiri nange ngenda kubanga nkwogererako ne babu tulabe ensonga we tugenda okubanga ziggwa
Aicho kubiri agina mugamba nti mbadde njagala ngendeko ewamula mbatenga era nga Belinda amugambye nti nze nondabira ddala olimukubanga okola nsobi olw'ensonga erinnya ly'abatenga ery'okusatu ye Madamu Violence. Kitegeeza ki nti munnange bino by'oli mu kukola ndabira ddala ng'oli mu kkotakkota mu galumonde kubanga abatenga talina kalungi konna kagenda kubanga akubuulira ate era nga tetulimbye kubanga agi lwe yasembayo okugenda ew'abatenga biki ebyavaayo batenga ye kennyini ye yamugamba nti baawo alina omukazi omulala naye nga mulamu omulungi yandibadde abikkirira n'agamba munnange muganda wange talina mukazi mulala ezo ngambo naye agi ebyo byonna munnange tabyebuuzizza. Esawa y'olwaleero batenga agamba mulamu we nti noba mulamu ki ayinza okugamba mukamulamu we nti mukamuganda we nti noba kitegeeza nti ono omuntu ye kennyini abeera takwagaliza bufumbo ekyo kyennyini agi tannaba kubanga akirealizinga ate nga kyemmanyi akimanyi olw'ensonga batenga yamugamba nti wano oliwo just kaseera buseera kati era nga ggwe ogenda onobera ewooyo omuntu eyakugambako eri ebintu ngenda kukugamba nti agi akoze big mistake okubanga agenda kubanga afulumaga n'amaka era ajja kwejjusa alowooza ebigambo bya Belinda bye yamugamba naye nga kiri too late. Olina okulwana olutalo ng'oli mu makaago as long as tonnaba kulaba mukyala gwe baleese wano nandikugambye nti batenga agi yandibadde alwana olutalo lwe ng'ali mu maka muno tokkiriza kulwana lutalo ng'oli wabweru w'amakaago mwana muwala batenga agamba Belinda nti olina okubanga ofulumagana amaka naye njagala mbuuze batenga afuga amaka ameka batenga ayogera ng'ani wane wa babu Belinda okubanga mwana tu avaawo abantu abamu ngenda kukugamba nti basukka we bandikomye kati ye mwana ow'obuwala ono batenga asukka we yandikomye yali alowooza nti wana agoba Belinda ajja genda kasasiro oba ensi weneeba emulemeredde addeyo ewa batenga ng'amwetondera ng'akola buli kimu naye olwalabye ng'omwana ali wano munnange ekyo awulira nga kimuluma awulira nga takyagala ayagala kulaba nga Belinda alya ku kasasiro naye ng'omukyala ono omukulu oba ofa ki n'omwana wa maama wo ne taatawo otunula ebintu munnange nno ne weewuunya naye nga njagala mbuuze agi bino ebintu byonna tabirowoozaamu n'agamba lwaki Samantha angamba nti ntereke ennamba ya ex wange olw'ensonga nti ssaawa yonna nti babu yandimukola ekintu ekirala nti abeereko ne baakaapu ebiseera ebisinga twegenderezenga nnyo nno munnange ebigambo abantu bye babeera batugamba babeera balina we babijja oba babeera balina we basinziirira okuba nga mwana tubabyogera essaawa y'olwaleero ye mwana ow'obuwala Samantha bino by'ayogera alina w'asinziirira naye mukyala wattu agi ye munnange bino tabimanyi olw'ensonga yagamba yeesiga nnyo muganda wo naye nga ngenda kugamba omuntu omukulu togambanga anti mwesiga nnyo 100% agi atandise okujjukira ebigambo maama we ne taata we ne singa we bye baamugamba okubanga akafalansa kesonyiwa amaka gano naye nga agi mwana tu tawuliriza bakayise yutaani era nkasangibwa ku mukutu gwa Trust FM zidduka munnambiro osobola okubanga erolera era ng'ennaku z'omwezi 8-9 December nno ye wiikendi eno climax eri live ku stage okuyingira mitwalo 3 VIP mitwalo 5 ate abaakolamu emitwalo just 5 gokka awonno ku theater La Bonita tugende mwana tu tulabe climax nga live ku stage olabe William ne bakyala be bonna wabanyiga obugere bambi twesangeyo mbagala nnyo.